tuli ku Stay Hall ekitebe ekikulu ne mwami Lubega Kamuje wona soko lineko Stay Hall gitekawo kubanga ne yabade particularly sawa biri zennyini Lubega Institute of Nursing and Health Professionals bagamba tukuluma kubalala ngoyita mu ttendekero eriyitibwa Lubega Institute of Nursing and Health Professionals abakola abasomesa bikwatagana ku byobulamu obwo bagamba nti anti tulina amasomo agajja okukutuusa ku kyeyagala nga clinical medicine, medical laboratory, records and information management, nursing and midwifery and ne pharmacy bajja kuba bakusomesa twegatteko leero obulamu obw'omusingi omugumu wulira ebigambo ebirungi twegatteko leero obulamu obw'omusingi omugumu era nga bagamba interview z'okusoma lwa July zitandikaga mu 7 March 2020 ku ofisi yaffe ey'e Kampala ne ku ttendekero eyiganga okumanya ebisingawo tukubire ku simu 0772 4 6 oba 0702 05355 Lubega Institute of Nursing and Health Professionals, nurturing professional excellence. Wanji ogambye otya twagala tugenda ewa Robert Mutebi ku dakika eno atutuuseko ebiri ku Stay Hall tukulindiridde genda maaso. The space is yours, Mr. Robert Mutebi. Ya tweyanziza nnyo abalabi baffe aba Salt TV. Sawa zino tuli ku Stay Hall okugenda maaso n'okubatuusako embeera eri wano ku kitebe kya KCCA ekikulu. Abakulu twabafunye ate abakwatibwako ensonga eno waddenga ate tubaddemu n'okukandaliramuko okutono naye nga abakulu bo twabafunye tuli nabo wano ku kitebe kya KCCA tugenda kubanga twogera ku nsonga nnyingi eziwerako naddala ekikulu ennyo kati ekiri mu ddiiro ng'ennaku z'omwezi 5 bagenda kubanga balonda speaker wa olukiiko luno olwa KCCA. Waliwo embirigo ez'amaanyi ennyo Saidi wano mu kitebe kino. Jjukira nti ebifuzi by'eggwanga Uganda bitandikira ku ntabiro yakyo wano ekitebe kya KCCA wano wetuli webitandikira ne bisaasaanira eggwanga lyonna era nga bwe mugenda mu maaso n'okulaba embeera nga bwetambula olabira ddala nti ebbugumu ly'amaanyi nnyo. Balodi councillors ng'ennaku z'omwezi 5 balina okwerondamu omuntu omu agenda okubanga yabeera oba oliyawo speaker wa KCCA ow'olukiiko luno ne deputy we naye omwemiguwa oba okusika omuguwa kukyali kw'amaanyi. FDC egamba eyagala gundi ate abalala bagamba ffe twagala gundi. Kakati abiviiridde ddala ku bantu sekinoomu abigendedde ddala ku ku bibiina by'obufuzi gye basibuka eyo gye bitandikidde ddala okulanda. Tulina cameras eziwerako okwetooloola Stay Hall era nga obudde bwonna tugenda kubanga twegatta ku abanaffe abali mu studio gyenyinza okuyita studio 10 abagenda kubanga ate laga ekifaananyi ekituufu ekiri wano wetuli osaawa zino naye nga wano wetuyimiridde tuli ddala mu kifo kyennyini ekirimu entabiro y'emigozoobano egy'amaanyi ennyo n'okusika omuguwa okw'amaanyi ennyo wakati mu bannabyabufuzi wano wetuli saawa zino. Tugenda kubanga ate twegatta ku studio 10. Studio 10 yerimu abamu ku bakansalaz abakatuuka abalala bakyali mu makubo bajjajja muyitirivu nnyo ate tulabe ki ekiri eyo ki ekiri mu studio 10 kyekyo gye tulaze saawa zino ate tubeere nga tutandika abakansalazi bano ate buli omu atubuulire ensonga ziri zitya. Tulina abawerako era nga bonna bajja kujja batunnyonnyola butya ensonga bwe ziyimiridde kati katubeegatteko ate batubuulire ensonga z'okulonda speaker aziyimiridde zitya wano wetuli. Studio 10 omuzindalo gwammwe. Bangambyemu ate oyo yangambye nti ntwala omukisa guno okulamusa ku balabi ba Salt TV awamu ne management yaayo. Amannya Haji Kawali Abubeka
Lord Councillor okuva Olubaga North era nga nkiikirira Kasubi n'akulabya Lubyani na Mirembe Bakuli ate era nkola nga ssentebe wa Engineering and Technical Services Committee. Essaawa zino otwogerera nze omu ku bavuganya ku kifo ky'obwa sipiika bw'ekibuga Kampala nga tukimanyi bulungi nnyo nti ekifo kino tekibaddeewo kyajjawo oluvannyuma lw'ennongoosereza ezaakolebwa ku tteeka lya Kampala era ne twesanga nga kyateekawo ebifo ebibiri nga ebifo ebyo ababiinako mandate okusingira ddala baali badde bakulembeze b'ekibuga abaalondebwa bwe njogera ekyo mba ntegeeza Lord Mayor wamu ne kanso ye era nga kyategerekese bulungi ng'ennaku z'omwezi 5 tugenda kuba tulonda ani agenda okubeera sipiika awamu ne deputy speaker kuba essaawa zino wetwogerera tewali kintu kyonna kyonna kikolebwa mu Kampala naddala okuteeseza ekibuga abakulembeze kanso tezikyaliwo okuva ku authority wano waggulu ku City Hall awamu ne ku magombola gaffe 5 so ennaku z'omwezi nga 5 lwetugenda okufuna kanso enzijuvu obulungi essaawa zino okusinziira ku nnongoosereza empya eriwo awamu n'amagombolola gaffe era kyategerekese nti era olunaku lwe lumu lwe tugenda okuba nga tufuna era basupiika awamu ne badeputies okuva ku magombolola ag'enjawulo so njagala okutegeeza abali eyo nti tukimanyi bulungi nnyo nti etteeka lya Kampala lyajja ne litujja mu local government mu mwaka 2011 naye mu tteeka eryo lyali likoleddwa tetwamanya kigendererwa kyali kiryekusiseemu eri gavumenti eno eriko kubanga baalikola nga balowooza nti oba oli awo basobola okwangula ekifo ky'obwa Lord Mayor ne bagenda okwesanga kibalemereredde era ndowooza kwe basinzidde ne bagamba nti ate kati oba kiri kyagaana katufune ekifo ky'obwa sipiika ne deputy ne balowooza basobola okukinfluensi nga njagala okutegeeza abantu baffe bonna abalabi ba Salt TV nti essaawa zino kikafuuwe okufuna speaker oba deputy nga WNRM olw'ensonga tumanyi bulungi nnyo bitambula mu kibuga Kampala bannakampala bakeera enkya ne basimba layini zaabwe ne balonda abakulembeze abagenda okubaweereza era obuli awo ffe tulowooza nti naffe tulina okugyayo ekifaananyi ekituufu eky'abantu baffe abali abalindiridde era twagala okubagumya nti embeera gye muwulira eriwo ku City Hall ekisooka ebyobufuzi kweyagaliza ebyobufuzi interest ayo yenna abirimu ng'alowooza nti interest asobola oziteeka ebbali oyo aba yayingira kikyamu nnyo naye nga mbakakasa abantu baffe bali soba bagenda kusobola okuba nga bakola ekyo kye mubasuubiramu ewiiki ejja ku lunaku olwokuna. Anokulaba wano wetuli anga sinagenda wa Mama Alice tewalimu ku mbeera ya kujeemera bakama baffe aba FDC singa osalawo okwesimbawo ekyo ky'okujeemera bakama baffe nayo kisinziiro omanyi ebibiina twabiteekawo ku kuzibula abantu maaso era nkakasa nti bikoze omulimu gw'amaanyi nnyo mu kusomesa abantu baffe ebyobufuzi ate buli kibiina kyolaba kibeera ne constitution gye tulowooza nti eba erina okulaba nti eweebwa ekitiibwa ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti ebimu ku bizibu bye tusanze mu gavumenti eno eri mu buyinza butawa constitution ya ggwanga kitiibwa essaawa zino tufugerera ekibiina ekye-FDC bwe kuba kugikwatako constitution yakwatibwako kuba tulina amateeka agatutwala tulina kokasi nawo kennyini bakimanyi nti kokasi weri naye wotuukira ku level etasobola ku respecting a decision ya kokasi kitegeeza nti naawe oba okoze ensobi esinga okubeera ennene ennyo naddala mu kiseera kino tubadde tuvumirira efugabbi tuvumirira abantu abatawa nkola y'amateeka n'ebyo ebiri mu constitution ekitiibwa so ndowooza ekisinga obukulu tulina okusooka okutegeera nti ennongoosereza eno yakolebwa baani abalina obuyinza kusalawo speaker ne deputy speaker nze ndowooza ekibiina kyali badde kirespectinga nnyo kokasi yaffe kuba olredde yalina decision gye yali ekoze naye ate ogenda okulaba obufofufu butudde bukola biki bakansala bavuddeyo babagambye kuba enkiiko zaatudde najja nankumbi nga nyenje nnyo naye simanyi lwaki baatuuka okubanga bakola ebintu booli awo mwami Museveni byatera okukola nga n'ayita b'empibe n'ayitaba n'alagira bulagizi nze ndowooza nti tugenda kuggulawo ssuula mpya okulaba nti ebibiina
bigezaako nnyo okwetereza tusobole okubanga tukola ebintu nga birina okutambula. Era kino njagala okitwala nti si kujeemera, wabula waliwo ripooti eya caucus eyakeera enkya nenonda okuva kwata fulaga y'obwa speaker, era nze position gye nkyatambulirako. Ebyo biboogera ebyo byabwe sibimanyi, era essaawa zino nze ntunuulira kalulu kunoonya kalulu mbakulembeze bannange okulaba ng'ennaku z'omwezi 5 nondebwa nga speaker w'ekibuga Kampala. Sebe ebyokujeema n'ekibiina nayo kirina ensobi, ate nga waliwo ruling gye tumanyi okuva mu Supreme Court eya Basekikubo, Muhammad Nsereko n'abalala bwe baali NRM yagala okubagoba, era ruling eyo yakolebwa mu Supreme Court ng'eraga bulungi nti omuntu bw'abanga anyigirizibwa mu kibiina mwali ng'akola ekintu ng'akijja mu kunyigirizibwa aba n'eddembe liri obuntu. So saagala muntu ali eyalowooze nti kawalya ne banne banyigirizibwa ate batule butuzi balere engalo. Obukulembeze kwerwanako, era bwe mbasobola kwerwanako so mbasobola kulwanirira abantu. So ebyo byoga nti kujeema ebyo ndowooza kigambo tekibadde kirambulukufu kyakozesebwa ssaawa eno, naye ababadde babigoberera bakimanyi bulungi nnyo nti caucus FDC eyina abantu 18 already eyina decision gyali eteekinze gye ndowooza nti buli omu yali badde agiwa ekitiibwa nga naffe tutera okuwa ekitiibwa ebyo biba bitugambiddwa. Amuli gwaliko emabegawe gwagamba nti ye gwawagira oba oli awadde tava mu kibiina kya FDC. Olowooza influence nga zino zigenda ziyingira ebyobufuzi byaffe ate zireetere baana bato kati abavubuka abato nga mmwe okulayika nti ebyobufuzi mubijjamu enta? Era se bukirawo tegere oyo naali yalaba nti democracy gutogerako bulijjo nti abantu basigaze eddembe lyabwe ery'okwesimbawo n'okwogera bye baagala. Naye essaawa zino Lord Mayor naye mulonzi ng'abalala mu kanso eno nti bwe tutunulira abantu 34 abakola kanso y'ekibuga Kampala ne Lord Mayor tumubaliramu mulonzi era waddembe okuwagira omuntu oyo yenna gw'aba ayagadde, era ekyo kisobola kimunenyeza. Naye ate talina buyinza bugaana abalala ate kulonda be baagala. Ekyo awo enjawukanira naye nti essaawa zino kanso togifuga ng'afuga amaka, oba oli awo naawako osobola okukola decision abantu mama abaana n'abaana ne bajeema. So nze ndowooza taata omulungi kyeyandikoze teyandiraze musika nga tanaabana kugenda ku ndiri kulwala. Nze kyensaba nti omukulu mukama waffe nze ffe tumuwanye ekitiibwa kuba bintu bingi nnyo bye tukoze naye byabadde atusaba ne tukola nga kanso, naye ku kino waddembe okutambulira gy'atambulidde era tewali agenda kumunenya, naye naffe atuleke ng'abakulembeze kuba naffe tuli balonde, tulina abantu abaakira enkya ne batulonda nga naye bwe yalondebwa. So nze kino kyensaba nti tugezeeko nnyo okulaga ensi nti democracy mu opposition mwali, ne bwe tunaatandika okuteekawo embeera ey'okukangakanga ey'okutiisatiisa ze ndowooza tujja kuba ate tulimbye ensi nti obuyinza bwe tubukwata tugenda kuba bakyakulabirako kuba omanyi obukulembeze akaliba akenda okalabira ku mukonda. Nze kyendowooza nti omukulu bw'abanga alaze n'ateekamu obusungu bungi ejja kuba nsobi, ne bw'alaga n'akola n'anoonya atya awagidde atya kandideeti we kuwangula, ekyo sisobola kukimugaana. Naye kyempakanya nakyo kyekyokuba nti ebigambo ebyogerwa bya busagwa n'okuba nga omuntu ayinza okutuuka ku leve egamba nti nze gwenjagala waba tawangudde ebiddako tebijja kuba birungi. Nze ndowooza kijja kuba kikyamu nnyo, naye nga waddembe okuwagira n'okulonda oyo gw'aba abayagadde. Kewa mukulu Ismail Gamba munnamawulire munnange ensi ekulinza okomawo tokomawo? Nkomawo era nga abantu b'Endeeba ne Kabowa mundabiranga ddala 221. Alhamdulillah ndowooza 236 nja kuba mbasiibula inshallah. Naye nga tukyaliwo ne 236 tujja kuba tukyaliwo. Naye nga osooka ndowooza njagala oterezaamu katini ku nsonga za FDC nga munnakibiina era abadde mu bukulembeze bwa FDC. Ndowooza okuva ekibiina bwe kyatandika tubadde tutambula nakyo era nabeerangako mu mawulire nezija ekibiina mbadde ntambula nakyo ne bwe mbadde nga ndi mu mawulire. Okusooka ekibiina kya FDC tekikulemberwa abantu 15 naye ya FDC etuulako abantu 19. Abantu abawa decision baali abantu 9 batuula 9 ne bagamba tusazeewo. So ffe tubagamba bwe muba mulowooza kuba simateeka awanneeko obuyinza obuwa directive eri caucus. Naye nti abaasalawo lwakuba ebintu bibiri abantu baali mu byawula, waliwo people's government waliwo ne FDC. Candidate ali mu City Hall si wa FDC, candidate wa FDC ye Kawalya Abubeka.
candidate wa people's government ye Doreen Nyanjula lwakuba nti aba people's government omukolo bagukolera Najja Nankumbi ate nga ba FDC ate ba people's government awaliwo omuntu ayinza okuba nga takyawula people's government ne FDC kitulambuliremu eri mu baani ne eri mu baani. People's Government Forum for Democratic Change ekulemberwa President Amuriat. People's Government ekulemberwa retired Dr. Kizza Besigye. Omumyuka wa People's Government ye Lord Mayor Salongo Elias Lukwago. Omumyuka wa Honorable Amuriat ye Weekitiibwa Joyce Nabusa Sebugwawo. So kati neke ya FDC ajimyuka mu Buganda era ensonga yenna gwe zirina okuyita mwezi a Buganda nga zijja teziyita mu Oweekitiibwa Amuriat direct ziyita mu Weekitiibwa Joyce Nabusa Sebugwawo ate ayogerera neke si ye Amuriat ayogerera neke bamuyita Ibrahim Ssemujju Nganda ensonga yonna neke gyesazeewo bagikwasa Ibrahim Ssemujju Nganda najja n'agitegeeza public era nga bulijjo mbadde mu kikole Najja Nankumbi so ajogerera si ye Honorable Nandala Mafaabi ate era si ye Honorable Amuriat wabula Honorable Ssemujju Nganda yayogera ensonga za NEC bw'aba tayogedde Kikonyogo John yayogera kati ensonga yonna eyogerwa abantu abatali abo teba ya NEC ebeera y'abantu abo bannakigwa ababa balowooza nti balina bye bakola ki bye beegwanyiza naye nga FDC ssemateeka waffe agamba kokasi zijja kutuulanga zironde obukulembeze bwazo era kokasi wano twakola ripooti ne tulonda Honorable Abubakar Kawalya ne tulonda ne Honorable Ali Samuuni okutukwatira fulaga era ngafa abakulembeze ngaba bamemba ba kokasi ku FDC ku City Hall fo obuvunaanyizibwa bwe tulina kuwanguza bamemba bafe ababiri be batukwatako then ne People's Government erinawo wano obukulembeze bwayo nga People's Government mu council People's Government erina Honorable Okero yakulembera aba People's Government naye takulembera ba FDC so ndowooza ne Honorable Okero obuvunaanyizibwa bwalina kakasa nti bamemba aba People's Government bakola ki bawangula naye nga bannakibiina tetugenda kukkiriza People's Government kutuwamba kikafuwe tebagenda kuva eri aba People's Government bajje bawambe FDC People's Government twagala ekola emirimu gyayo ekatonga naye teyingira mu bukulembeze bwe FDC era tetugenda kukikkiriza oli akozese People's Government ajja akwate ssemateeka w'ekibiina amuteeke mu nsawo akuulite naye akole ki agende ebyali mu kokasi wayinza okuba lwa abali batakkaanyiza nabyo naye nga kokasi bwe twamala olusalawo ne tugamba kokasi kyesazeewo kyetuteekeddwa okugenda nakyo era ffe bamembazi ba kokasi bye tuvuga ne banna FDC bannange erubaga mu bukulembeze bw'endimu mbategeeza kokasi yasalawo bweti era ffe kokasi gye tuli mugenda nayo mu maaso ensonga za People's Government zigwera katonga ezaffe zijja kuggwera Najja Nankumbi bwe tunaaba tumaze okufuna obuwanguzi bwaffe tujja genda party president tumutegeeze nti nga FDC twawangudde naye wano singa Honorable Nyanjula awangula FDC si yegenda okuba ng'ewangudde People's Government yegenda okuba ng'ekoze eki ng'ewangudde so ndowooza abantu yenjawulo gye baba bafuna ekiri wano kya People's Government kulwanyisa FDC ate abamu tetuyinza kukkiriza People's Government eyava mu FDC tetuyinza kukkiriza mwana kutta kitaawe nga tulaba kikafuuwe tweyanziza nnyo otweyanzeegi Segirinya enseko zimuyitamu nga sinagenda wa Madamu Alice katono nnyo nga sinagenda wa Madamu Alice kuba tutandise uzeeko oluvannyuma tugendagendako mu birango ate bwe tuva mu birango tujja kuba tudda n'ensonga eno tubuuzeeko obubuuza abantu balabe nti wazze. Amanya Segirinya Muhammadi agenda okubeera speaker ow'ekibuga Kampala era nga Muna People Power ndooza ne Carol Zirengera nzambadde bulungi nnyo era okulwanagana kwa Forum for Democratic Change n'okusika omuguwa okuliwo okukumpa amaanyi era olutalo lusagala lukome nganzo omusajja eyalengedde Dawin buli balwana era dda ambasawo yogedde mbyagadde nnyo agikawale beyogedde mbyagadde nnyo kubanga bimpa amaanyi ne nganti kati bakansala bajja kusalawo bage katuwe Segirinya atali muki atali mu lutalo mbere speaker ow'ekibuga Kampala n'olwekyo mugende maaso n'olutalo mwekube abantu badicidinge bage nti ono atali mu lutalo yajja osobola okubeera nga agatta ekitebe because ono kye twetaaga kubeera bumusi kweyawula n'olwekyo yenjawulo nze ate gyennyina n'abalala era nze bw'obuuza ebyentalo kati nze ate siba na ansa wabula nze olinaku nga Segirinya bw'ofuuka sipiika kikyogenda okukolera ekibuga kati nze awo ennyimiridde Segirinya. Koma tugenda kutandika ne mukyala Alice tuli naye wano katugendeko katono mu birango ate tudde ensonga nkulu eri mu ddiiro. Tugende maaso twagala kutaka dakika nakamu
Jeyaziza nnyo neyanzege mukulu kyasi John Nkubuge abenaalemu abali ku paneno obakyamudde obutali butono basanyufu nnyo kubanga ogambye nti akati gap eyo eriwo bo bayinza okuyingiriramu awo naye sikusitewo atwegatiddwako abantu abalala tugenda kubanga ate kansala Hajati atuuse atubuuzaako agenda tubuuzaako bubuuza then tugende omukyala Alice agenda tubuulira kikyalaba mu ntalo zino buwanguzi buli luddawa oba kyekiyinza okukolebwa okulabika nti City Hall ekakkana. Ngenda kubanga muwa omuzindaalo atubuuzeeko chansi ejja kujja okwogera naye katubuuzeeko bubuuza then oluvannyuma atujja kubanga twegattako Madam Alice. Abatulaba mwina ku Solo TV amanya Nakabugo Farida kansala omukyalo okuva Rubaga South chairperson w'abakansala aboludde oluvuganya wano ku City Hall Ward Mayor. Ntwala okulamusaako bonna abali ku Salt Media olunaku olwaleero. Amanya gange Nzamonyi Alice LC5 woman councillor ow'ekitundu ky'e Nakawa 1. Bwe njogera ku kitundu ky'e Nakawa 1 nkwatira ddala okuva Jinja Road, Butungo, Bugoloobi, Kiswa, Butabika, Mbuya. Balamusizza nnyo era ne management ya Salt Media mwebala omulimu gwe mukola. Ndi mukyala ow'FDC era akkiririza mu FDC. Njagala okutegeeza abalabi ab'olunaku olwaleero nti entalo eziri mu nsonga z'okulonda si kintu kikulu nnyo era ffe twakimaliriza dda ng'abalina obuyinza kuba ne constitution eya Uganda article 1 egamba power belongs to the people era nga ffe abalina obuyinza ku City Hall twatula already ne tusalawo nga Haji Kawalia Abubeka yagenda okukwata bendera yaffe. Amonyi Alice kamwakwogera nga nze deputy speaker era okulaba nga ekitongole kitutwala mu maaso. Njagala okutegeeza bannakampala nti FDC nga gyenzikiririzaamu eyina constitution yaayo okuviira ddala nga tutandise process eya nga bamaze KCCA Act emaze okubeera amended. Twatandika process bulungi era bakama baffe baasaba chairperson waffe nga kansala Nakabugo Farida okulaba nga tuteekateeka ani agenda okufuna flaga yaffe era ffe twakola omulimu gwe twakola twagukolera ddala nga gulimu amateeka agatwala ekibiina. Njagala okubatunuza mu chapter 10 article 31 clause 1 eya FDC constitution eyogera ku party seal. Bw'otunulira documents ze baatuwa zonna tekwaliko siiru neegi n'emu era interval toyina election yonna gy'okola n'owa guideline yaayo mu interval y'ennaku 14 n'owa guidelines ez'emirundi 2. Y'ensonga lwaki nze sikkiriziganya n'ebyavaayo. Ensonga ey'okubiri bw'otunulira mu chapter 6 eya FDC constitution chapter 6 article 22b3 eyogera ku caucus yebeera n'obuvunaanyizibwa obulondesa executive. Era njagala kutegeeza bannakibiina nti ebbanga lye tumaze wano ery'emyaka 4 tubadde tulina bingi nnyo bye tukola mu kulonda era nga tukozesa akakiiko kaffe akakokasi. Okugeza akakiiko ka kokasi bwe twatandika okutuula chairperson waffe yasookako yali Okero era twakozesa amateeka amatuufu agatutwala mu kibiina. Bw'otutunulira okulonda okwokubiri kwe tubadde tukola okumala emyaka 4 ku City Hall wano, nze mbaddeko chairperson wa Public Health and Environment ng'akakiiko kano ke katutwala mu ensonga ey'okulonda abakiikirira obukiiko obwo 10 bwe tulina mu institution yeno era nga tukozesa amateeka gaffe ag'FDC okulaba nga caucus ekola obuvunaanyizibwa bwayo. Ensonga ey'okubiri bw'otunulira mu constitution y'FDC chapter 3 article 7G eyogera ku
okupromotinga democracy. Bw'ova ku democracy eyogera ku constitutionalism. Bw'ova ku ekyo eyogera ku rule of law. Nze gyenjikiririzaamu. Entambula era gye tutambuliddemu. Nze mbadde nsuubira bali badde batuleka ne tuportrayinga democracy article eno gyekola ki gyeyogerako. Bw'otunuliramu the same article clause H eyogera ku transparency, eyogera ku accountability, integrity oba obwerufu. Ensonga yonna gye twabadde tutambulirako yonna ekibiina tekyayinamu obwerufu. Kuba bw'otunuulira kansala munnanga ayogedde ku nsonga nti NEC member ba FDC bali abantu 109. Nze nabadde nina otwala ovunaanyizibwa nga candidate okubira ba NEC members abo bonna oba okubanoonya. Ngende Moroto, ngende Kapchorwa, noonya abakola ki? Abanonda. Naye toyinza kuŋŋamba ku kitundu abantu 109, abantu 9 ne basalirawo ekibiina. Nze ndi mukulembeze mu FDC era nina okukkiriza nti kokasi kye yakola yakikolera mu mateeka era amateeka ge twagoberera okulaba nga balonda Kawalya nga sipiika nga nze deputy waako. Era article 3 chapter 3 article 7 clause 1 eyogera ku reconciliation. Bannaffe bali 6 abatakkaanya n'ekyavaayo mu kokasi kye twakola. Bwe ekibiina kyafuna interest n'etuyita ffenna okulaba ng'etutabaganya. Naye we baamala okola ebyabwe ne bayisaamu bakandideeti baabwe, twaweereza petition. Petition yeyo we twagiweereza tebaatuwa kutu. Naffe batuwulirize bawulirize ensonga yaffe. Kitegeeza bali tebalabawo ensonga yonna etuyita okuddamu okola ki okututabaganya. Abantu 18 we babanga abantu 12 bakkiriziganya n'ekyava mu kokasi nga gw'osobodde okuwayo okutu okuwuliriza abantu 6 naye abantu abangi nga tobafuddeeko. Nze ndaba awo bakolera ddala ekintu ekikyamu. N'olwekyo njagala kutegeeza bannakampala nti ne bwe tukola tutya nze FDC gyenjikiririzaamu. Era njagala okutegeeza banne FDC nti Kawalya agenda kuwangula akalulu kano kuba 12 twakola ki twasalawo. Era njagala kutegeeza aba FDC nti nze FDC gyenjikiririzaamu. Ensonga zenjogedde mu constitution gyenjikiririzaamu. Siraba nsonga lwaki tebaali tuyise ne bakola ki ne batuula naffe. Ate nze nga nakazadde w'eggwanga sisobola kwezaalira mwana ate gwe kaseera akamu omwana owange ne mukwata ne mulya. Aramu ekyo sikikola. Ndi muzadde, omwana waaba asobezza, mu baana temubeeramu omwana n'ebyana. Ffenna tubeera ki? Tubeera baana. Era nze ng'omuzadde omwana gwe nazaala gwe ntunulirako ye constitution FDC etutwala. Sisobola kugamba nti ndaba abantu abateekamu omukono nange n'enkiwagira. Ekyo sikiwagirako yadde n'ekimu. So n'olwekyo ye ntambula nze gye ngenda okutambula nayo. Naye njagala kutegeeza bannakampala n'abantu b'e Nakawa nti nze deputy agenda okubeera deputy across katinga buli wamu. Era bwe muba nga mutunulidde mu social media ensonga ze gyenjogerako etunulira ku different parts of Uganda. Nze omuntu omulonzi agenda okuva Acholi kwota ayogere nange mu mbeera gy'asinga okola ki okwetaaga. Bw'ogenda
Arua Paaka ogenda kwetegereza nti omulugwala bwajja Mingoni Mamuke Niyunzi abiri n'amafufu nga tusobola okukola ki okuwuliziganya naye bw'odda mu bantu beewaffe bw'otunulira abantu b'embalala byonna nimbimanya nimbigamba gye byonna presented wano mukulu Burhan soko tubuzeeko kubanga mukulu Senkubuge gyali awaga wewe nyumwami Robert Mutebi eri abalabi ba Salt Media naddala okusingira ddala presenter ate mukwano gwange yankola bwe yava mu kuzanya emizannyo owekitiibwa nti olubiseera emabegako mwami Senkubuge yali ayagadde okwesimba ku bukulembeze bw'eggwanga lino ekitegeeza nti tuba twogera ku politics ebya politics abanga abitegeera bulungi so njagala okwebaza olwa analysis ne presentation gye mukola ne ttiimu y'abaweereza gye muyina naddala enejja netufefeta yonna gye tubeera tuli okulaba nga tutuusa ebirowoozo byaffe eri bannakampala eri bannayuganda okulaba nga ebigenda mu maaso abantu basobola okubitegeera nga tebabibanyumiriza bunyumiriza naye nga biva mu kamwa k'oyo kennyini gwe kikwatako. Amanya nze Honorable Councillor Burhan Byaruhanga nga nkiikirira Kyambogo Institutions Kampala Capital City Authority era nga abantu bange ab'Ennakawa ab'Ettendo benjagala ennyo nti wekataligirya omwaka 2021 nze meya wa Nakawa addako insha Allah era nga kyembasaba tugende mu maaso n'obuwagizi bw'omuzenga mundaga mobilizers mikwano gyange abalungi mwe bali ku ground bajja nga message bagitambuza ekwatagana ne candidature yange obudde bunaba nga butuuse kuba mayor owa Nakawa Division Urban Council. Yes sir. Yes sir. Inale mbanji nnyo sibwe kiri ku City Hall era akalulu side eno kayinza obutagenda mu favor yammwe ekyo sijja kirumamu embeera eriwo kuba nno kati bano kuba muli batona b'enaale mu side eno kiki oyinza ogyogerako? Okusookera ddala njagala muganda wange Robert Mutebi n'oyo alina omukisa gwonna agende mu district council y'Ejjinja anoonye alabe pate ki esinza ababaka abangi mu council yaayo ojagenda okwesanga nti NRM yesinzayo abantu abangi naye ate okugenda mu bifo nga executive ne speaker abantu abaliyo siba NRM jakusanga waliyo FDC waliyo aba DP. Ekyokubiri nti ku City Hall wano wetutudde olwaleero honorable bannange bano nze njagala okwebaza nti batutu obuvunaanyizibwa okukkiriza ne tutula ntuba nga ffenna tusobola okuba nga tuteesa ku nsonga eriwo naye bakimanyi bulungi nti tetunoonya mukulembeze wa kibiina tunoonya omukubiriza ow'olukiiko era nga omukubiriza w'olukiiko yavunaanyizibwa ku bigenda okuteesebwa ku biki ebigenda okukolebwa mu kibuga kino. Kanse eno ngirimu kino ekisanja kyakubiri ngenda kuweza emyaka 8 bukyanga nondebwa ekisanja ekyaggwa nali wendi nekino ekisanja Kyambogo bakkiriza ne baddamu ne bansindika. So bwe twogera ku numbers ez'abakansalazi abali mu kanso yaffe ya NRM oli wabanga agambye nti agenda kusinzira ku numbers ezo ayinza okuba omutuufu naye bwe twogera ku strategy ne tactics ekyo kiri erinze candidate okumanya ngenda kuwangula nti akalulu kano era omuwuliriza n'omulabi wa Salt TV n'abawagizi ba Honorable Burhan kino kyo njagala okukibakakasa nti mu bakansalazi bannange nga bwe nayogedde okusooka abategeera nti bagenda kulonda omukubiriza w'olukiiko si omukulembeze wa pati ekyo kyo bakimanyi bulungi. Ekyokubiri nti bannakampala tebanoonya ntalo bannaffe ab'oludda luli abayaayaanira okutwala obukulembeze bw'eggwanga lino ekifo ky'obwa sipiika kibaanise nnyo tetwagala kgenda mu kanso mu kifo ky'okudda mu kuteesa ku bintu ebiruma bannakampala n'ebigenda okubaweereza emirimu emirungi ate tudde mu ndooliito
nti ate Besigye yagambye bw'ati ate Amuriat yagambye bw'ati ate gundi tayagala gundi ebintu bikyayamba bannakampala essawa y'olwaleero ebyo bijja kujja 2021 nga tugenze mu kalulu bannakampala be n'asalawo ani asinga okuba ki. Ekyo ne kireeta ku nsonga ekwatagana ne muganda wange Alhaji Honorable Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago. Ye nga taata wa kanso wano ekituufu kiri nti nga Honorable Kawalya bwe yagambye nti nga member wa authority oba omu ku ffe ayina akalulu akake. Ekyokubiri nti ate naye ayina omukisa ogumuweebwa okuwagira oyo yina gw'abawuliriza alowooza nti gwagala okulaba nti nno yaba speaker. Naye kinajjukirwa nti okuleeta ennongoosereza mu tteeka erikola ekibuga Kampala okuva lwe lyatandikira Lord Mayor yagamba takkiriziganya na bintu ebimu ebyali mu tteeka eryo kubanga lyali lirina obuyinza weriwo abantu abamu abaali bagootaanyiza emirimu gya ofiisi ya bwa Lord Mayor. Twamala emyaka 5 nga tuli mu kugugulana tuli mu ntalo ng'ate nga jjukira nti emirimu egikolebwa mu KCCA tukozesa ssente za miwa musolo. So bwe tubanga ffe abalondi batituwadde budde ensonga eziruma abantu baffe ne tudda mu ndooliito na misango tuli mu kooti tuli luddawa diro tugenda okutuula okulaba nga tuteeseza abantu baffe n'okubatuusaako emirimu egigenda okuba nga gibagasa. Lord Mayor kennyini akimanyi bulungi nti obanga olina omulwadde musawo n'agamba nti omulwadde ono ayina omusujja yeetaaga kumira Coartem eddagala nga weeriri olimuweerawo omuntu oyo aleme okufa. Ensonga zonna we ziba nga zizze nga zeeroka nti etteeka lya Kampala lyalimu ebirumira ebyali byetaaga okutereezaamu ne tugenda mu Parliament. Nze kama kwogera nagenda mu Parliament ne mpayo ebirowoozo byange ku kibe nali nsuubira mu tteeka eribalongosezaamu erya Kampala ne Lord Mayor yaweebwa omukisa ogwo. Naye ng'olwaleero Lord Mayor asambisa amagulu abiri nga Janzi nti ate jagamba kuba yaliko ku mukutu ogumu gagamba agenda mu kooti awakanye okuteeka mu nkola etteeka lya Kampala. Ate ku ludda olulala najja amaanyi g'enzige nti ate nyina mu candidate gwempagira gwenjagala akole ki abeere omukubiriza w'olukiiko. So newesanga nga mulimu omuzungu kyayita double standards oba okweyagaliza okusussa ennyo nti buli kiseera ekintu bwe basobola kukifuna waakiri ffenna tukifiirwa ne kikutwala ku lugero lwa Bayibuli. Abakyala babiri baali balwanira omwana ne bamutwala ewa kabaka Sulemaani. Omu n'agamba nti omwana tumutememu buli omu atwaleko ekitundu kye so nga ate oliwo yali amwebakidde n'amutta naye olwo butayagala kusigaza ekyo n'akwata owa munne. Kati mama omwana n'agamba nedda munnaye katwala ki omwana naye nga tetumusse. So essaawa ya kaakati kye tuliko twagala okunoonya ani alumirirwa bannakampala ani ajja okuba nti yasobola okutuyambako okulaba nga ssente z'omuwi w'omusolo bwe tuba nga tugenza okuteesa ebiteeso kubanga ebintu ebisinga bye twogerako ebigenda okuba nga bikolebwa birina kuyita mu kanso nga mulimu budget. Naye budget eyo ebintu bya bigenda kujja bitya nga tuli mu ndooliito. Tukimanyi nti emyaka egize giyita Lord Mayor babadde nga bamuyita ogenda mu Parliament awerekereko oludda olw'ekikugu okugenda okudifendinga biki bye twagala okukolera bannakampala nga tagendayo. Joli abalamu wano yagenzeyo naye yagenzeyo ng'ate ayina ensonga zaleeta eziri administrative zitwanda okutereereza wano ku City Hall naye nga budget egenze n'etambula. So nze nsuubira nti bakansalazi tumaze mu kanso emyaka kati ndowooza gigenda kubeera 4. Bukyanga tulondebwa olwaleero emyaka giweze 4 naye bukyanga tulayira tukyabuzayo emyezi emirala 3 okulaba nga tuweze emyaka egyo 4. Njagala okubasaba era bannakampala abali wano mwetegereze nnyo ensonga za Kampala. Soogera nti olw'okuba ndi muna NRM naye njogera olw'okuba nga ndi mukulembeze yalondebwa, njogera kubanga ndi muzaddi, njogera kubanga ndi musomesa, ate omuntu aluubirira okulaba nga amazima gavaayo abatali bwekuusa bonna oba omuntu okujja nga abuzaabuza abantu baleme kwebuzaabuza bagambe nti opposition nti basinga obungi. Tutunuulira nkola ya mirimu tugenda gikola tutya okulaba nga abantu baffe tebaddamu kufiirwa ebintu nga bibadde. Nga sinadda Wasegirinya kuba Wasegirinya ndaba atokota ensonga eri mu ddiiro ogizogigoberera ebintu ebitambula wano ku Stay Hall. Oli musajja oli mukyala muteesa ensi ekusiimako ekyo. Esebo
ebintu engeri gye bitambulamu wano okusookera ddala tebibadde bibi kuba tubadde tutambulira ddala bulungi nnyo nga twakkiriza nti mukama waffe road mayor tulina okuba nga tutambula naye ebisobye ebiganye n'ebitaganye byonna tulina okutambula nga famire naye ensonga y'akalulu kano eyinza okuba nga yataddewo omuwaatwa ku bantu abamu kubanga abantu tebamanyi nti waliwo kye bayita akalulu. Akalulu bwe kajja buli omu aba n'eddembe lye okuwagira gwakola ki gwayagala. Akalulu abantu abamu bamanyi tulina kumala kulwana ngumi, tumala kukuba nnyumba eyo neeyiika egwe oli alage nti w'amaanyi nnyo. Naye ng'abantu engeri gye baba n'eddembe lyabwe okulonda gwe bataagala, nze nga Farida tosobola kunkeera ku makya nga nti wagira Pulezidenti Museveni. Nze mmaze ebbanga lyonna nga ndi FDC era nga akalulu kange kuva lwe natandika okulonda ekirungi natandikira ku kisaanya kya Besigye okutandika okulonda. Naye mbadde nnonda Dr. Besigye nga nnyina ensonga zange ezimunnonza ku myaka gyange egitandika obutandisa okulonda. N'olwekyo neewuunya abantu okuyimirira najja nankumi ne baŋŋamba tulagidde ffe nga ab'edikoota ate nga balagirira bweru w'amateeka. Kale nga Amonio bw'abannyonnyodde kansala wange Honorable okuva e Nakawa tuzze wano nga tutambula nga tuli bagonvu eri bakama baffe bonna. Naye ensonga z'akalulu bwe zituuka ewaffe ewaka mu nnyumba emu tuyinamu buli kibiina era kyemmanyi n'ennyumba z'abalala bwe ziri. Tetugenda kubanga abasajja abayiira bakazi baabwe amazzi mbu lwaki tewalonze Museveni. Mbadde nsaba mu FDC kireme kubaamu ne mukama wange Road Mayor aleme kituukako nti bwe mbanga saagala kulonda Nyanjula nga nnyina ensonga zange nga kansala ate nga nze mpeeko omukisa okulonda temunyi